Ye mukulu ikubaita EDDY YAWE buyimba bunji bwa sodo kubatenga yimba tu chigali mokayembe buyimba bunji nyo boinzo kubatenga mujukira ko mukulu uyu a weekend nyini nyi ise ku murugo gwa Facebook nasoro kubatenga tegeza mbwe biroto bye ebyali ebiroto bisobodo kubatenga bitukirira awondo yabadatulaga enyumba gali koleka awondo banafa abasaidi eri ne basoro kubatenga bebuza bulijjo bagamba nti ato mukulembeze boba koze batya sente mukadde kana akazibu enyo awono na ikwe kubatenga video kubategeza haino kubatenga zamu wavubuka embera yo kuba atenge kola banyi niwebu zati omukulu EDDY YAWE jemvudewa EDDY YAWE yali atya atambu datya EDDY YAWE omukuwa producer abamanyi erange bintu bine soro kubatenga bisomera ko musije baita Netherlands ne mu America eranga producer abasinga mu Uganda basobodo kubatenga bayiseko mikono je omukulu ono aba producer nga baita aba pademan bona baita ku Dream Studio nanyi Dream Studios abanji nyo bali bamanyinga ya Bobi Wine nengo ono mukuru abera mukuru wa Bobi Wine bebu ziza Bobi Wine nga bagamba nti obaka sente yakajiwa president Museveni omukuru EDDY YAWE okulaga ennyumba mbudde bwa COVID awono nange kwe kujira yembozi waliwo mukuru bamuita Master Chad yabadde yebuzo mukuru EDDY YAWE yani EDDY YAWE nono bobo mutegedde ko EDDY YAWE producer muyimbi eranga bloka bamuita estates manager abatunde ettaka mu mbeera eyo gyatambulizaamu emirimu gye era nga enanyi studio bayita Dream Studios kamocha era nga gitandika mu gwa 2003 omukulu ono gwe bayita EDDY YAWE azaliwo omukulu kitandwe bamitanga gira de center mu era nga basibuka kalo ye bwategeeza bwaba ategeeza abava side ze gomba era nga ategeeza nti bayina abajjajjabwe side ze kandabule mu HR bakiyita migunga era nga bayina ettaka dene nnyo ya jeje bamuitanga sentamu yali musajja mugagga nnyo era nagamba nti wadengo mulaba nti mugagga bajeje febo nabali bagagga awondo gwa bagamba nti twalide sente za muzeyi obatu wakola tya nagamba nti bote batu ndayo mitima jabwe wabula kukola na kukiriza mba nabwe nti kitu kyonna kisobola kubatenga kitambula omukulu ono yazalibwa mwanga 11 omwezi ogwo kutano mwagwa luko mwenda nsambu mwesatu kanoni gomba era kigamba nti omukulu ono yasobola kubatenga azalibwa obudobo era okusoma kwali kuzibuzibu era nga kigambo nti yasobola kubatenga asomera masomero nga musanvu okumala ko primary olw'embeera y'olutalo abajijukira obulungi tata bubu yale tata bubu wayini obudobo yali muna DP nyo era nga ne kadi bali baziina eza DP nga ne jajja we senta mu wekanda bule mweyo yali muna DP kungwa ne jajja wa ne tata wa bubu wayini senta mu bonna bali banda DP kati omukulu ono okusoma yasomera kusoma baita Kanoni Primary School nasomera ke Kasaka era masomero nga musanvu gonna mu primary bwe yaviira awo mwaka gwa yasobola kubatenga ja ku St. Henry's College ku Shaka wichitovu okuva senior 1 paka senior 3 bwe yaviira awo ne yegatta ku Busubuzi SS limit yaneyo bwe yaviira eyo ne yegatta katika mu SDA katika mu college yasobola kubatenga malize misomo jo mukulu ono gwe kutegeezaako EDDY YAWE abanji gwebebuza nti akasente yakajewa ye mukulu ono yabagamba ne bajjajja be bonna ettaka likyaliwo tebalitundanga era nga sente baziina omukulu EDDY YAWE ono atunyumiza mu mbozi ye nga zitambula agamba nti nga malirizo okusoma senior 6 yasobola okubatenga agende Makerere wane Makerere yasobola okubatenga akola course ya mass communication yasobola okubatenga asoma course mu mass communication era yasoka mu diploma wabula nasoma kubatenga afuna chance nasoma ne degree awono yasobola kubatenga akola scholarship nafuna scholarship yogenda mu Netherlands era bantu kigambi mwambu bali abantu nga bibiri abasobola kubatenga basaba okufuna omulimu ogwo wabula yo omukubo basobola kubatenga babalonda omukulu EDDY YAWE ne munene bagenda mu Netherlands eyo ne batandika okuba ate ngakakalabya emisomo gye egy'okusoma ebya radio ne TV omukulu ono ng'atuuseeyo embeera teyali nnyangu wadde n'akamu wabula yasobola okubatenga ayambibwako abayimbi ab'enjawulo ng'asobodde okubatenga agundira yeeyo omukyala gwe bayita Lima namukulu yamusanga yeeyo ng'amaliriza emisomo gye awono omukulu EDDY YAWE kwe kubatenga ayina ekirooto kye eky'okubatenga akola music ng'asomye ebya radio ne TV era n'asobola okubatenga afuna yafuna sponsorship okuva mu University of Netherlands nasobola okubatenga akola master's degree mu radio and TV mwagwa 12 bwe yaviira awo yasobola okubatenga afunayo ne scholarship endala mu USA waliwo university nasobola okubatenga akolayo sound engineering omukulu oyo nasobola okubate yakuguka era nga agamba nti internship obugezesibwa yasobola okubatenga gesebwa mu gye bayita Hollywood
yanuziba zanjira filmu yomu kubasulo kuwa tenga bafuna chanso genda yo mumia keje mito ya sobro kuwa tenga agenda yo omukuro yo enana sobro kuwa tenga ina PhD akadekano ya kajimaliza ya jikole decide ze Canada omukuro nukubaita EDDY YAWE banji gubebuza irango msajjo ne mirimo je asinga kubatenga jikole ya ku internet iranga asomesa ba producer bagalo kubatenga ba igoba producer mu music irango mu mirimo je asinga kubatenga aliyamwa kasente omukulu ono EDDY YAWE kutegeza ako iraga mantinga yingi de kibuga Kampala ngendo gotenda tandika agamba tandika one ichi no muchara kubaita Fabe na Solebeti Mpologoma bakole kibere kibaita dimension a diver bajita dimensions 2010 abajukire bisere ebyo era kya muyamba nyo kubatenga connectinga nabayimbi ngaba Ronald Mayinja balutaya nasobola kubatenga kitambuza eraga mati akaimba kakasoka bakaitanga nantale eraga mati akaimba kano nantale omukulu gubaita akasiwukira yamuwa milioni 3 obuddo obubazi mwera mwagwa 1999 ekamocha wali ogula poloti ekamocha omukulu no EDDY YAWE erango omukulu ono omukulu ono EDDY YAWE ayongera ko nategeza nga fulumiza kayimba ko bayita Nantale wabula yasobola kubatenga yeyongera yo olokuba nti album eno yali yasobola kubatenga ajifuna kwe kubatenga yaddayo ebweru okubatenga ayongera kubitabo mpola mpola ngabo mainti obuddo obwendongo yali tenagira nnyo nenga ate ayino kubatenga ayongeramo ebitabo nga tuse ngazeye mu America yasobola kubatenga batandika studio era studio demo studios etandikira mu America yajitandika kuba yaline mutabani wa Halima na makolo mukuru gwaita MD wa studio baita No End batandikira mu America eyo ngaba ine biroto byo kubatenga ba Bachusa Music wa Uganda ngavude mu America yasobola kubatenga leta studio wano inside ze kamocha omukuru oyo mwagwa 2003 era bobo yogedde kuba producer bayise ko mu studio ze walu producer gobaita Croach omukuru gobaita Padman Washington Tony Hose JJ Brand banji nyo buli producer ino watabwa sodo kubatenga yise mikono jono mukuru EDDY YAWE era ngo mukuru EDDY YAWE yatandika ekibira kibaita Dream Girls abakijukira bulungi kyali mu bana bawala Leida ndabala banji nyo basoko kubate bakitambuza ne mu Frigo Band sodo kubatenga yimbira yo omukuru oyo mbyo bufuzi yategeza nti myaka gya 8 bajajjawe ne bajajjawe balimbya bufuzi eranga gama nti ne tata we yali muna dipi kakongoliro eranga gama ne mulutaluwo kinana tatu yasobola kubatenga agenda eruwero ne basobola kubatenga begata ku NRA ne basobola kubatenga baleta government eno mbuyinza bwategeza wabula iyo bwa serious ebyobufuzi yabingira bwagwa 2006 awuno nga tanso campaigning y'omukulu gwe bayita Elias Lukwago mwagwa 2011 we yagirawo nga yesimbye okubwa DPMP Kampala ngavuga nyo mukuru gobaita nsereko yamukuba kalulu mwagwa 2016 nagende ekira samuju na mukuba kalulu bidi abiri mugumba mu makadi ya nupu banyi ne bebuza chichika wanyi chi bidi nyo bisoda kubatenga bitambula emboje tuliko je kutegeza banyi bagamba ti mukuru EDDY YAWE akasente akajawa abomba gamba ti akajja munjaga na iya bategezeza nti sente iya kola bukozi dilu teziba za njaga era tazijawa Museveni agamba sente ne bajajjawe bali bazina nze sinywa njaga sinywanga nako era sigidiriga ngamu sala ku bantu ba baudise bantu you can make money without making that money you can really make money kati fitu tamu dempola ampola wetu kyo abalala okufuga mmoto kanga V8 eyo baino gende omukamize okwanga ne bakuwa mavi abalala okusimba yo akayumba munsi aba ino kugenda ate natunda omoyo gwe but you can still work and achieve what you want. I've not achieved all what I want. I'm not even 50% of what I want. Na somehow somewhere I thank God. Iransa bakatona ninga atandiko butandi sinti singa mna bulujja nga ne bizimbe nga munsi zebwe bizimu ze negomba zentiro okuba bisinga ku bino nga nawono wendi kiwe kijja kwa kinkolera no inspiring omuntu yenna naddala omudongo nti toba mudongo okamu kwogera naye so okuba mudongo practically ne bakukubira enduulu wali ne wakagwa otukwa ne bakukubira enduulu ne byokoze ne legacy byobolese we are trying to leave a legacy ti bukola yimba music ya sensible ye mukuru oyo gobaita Bobi Wine wobola be ku nyumba ya Bobi Wine akadde kano Bobi Wine yaida amaka ndoza gazimba miaka nga 15 ejise omukuru EDDY Wine omukuru gobaita EDDY YAWE na yategeza nti miaka nga 15 we yatandika kulaba okuzimba ye nyumba je akadde kano je muwana kubaga mbe chintu yakitandika da omukuru gobaita akadde kano muganda gobaita Banjo Man abamugo bagamba nti bagana babobwe na basingo obugaga Banjo Man
mchibuga Kampala yomuku basinge nyumba za mapangisa. Aina pichi, aina midala je chapati. Era ne pool table zisinga mu Kampala omukulu wegewa itabanjo man. Agambye nti mansion ene sobada okubate ngemazeko sente tazimanyi wadde. Abadde agenda tugeze na agenda ebweru. Nala bange world design indala ngakoma unga ajimenya. Kati abagamba nti oba bilioni meka ezo tezidi iko sente tazimanyi na zimanya. Wabula agiragalanya kuba yebuli wala be kirungi. Ndwa embozi obukulu ediwa obukulu gubaita Eddy YAWE akayimba kubaita tichigale nako mundongo ye music we nga mutambuzo omukulu ono ajukiro lutalo no muchara gubaita Kalu Nantongo kuba kigambo akayimba kano kali kaina kuba Kalu Nantongo wabulo omukulu ono yasolo kubatenga echi siza mu kitinge embazi yali ayagala kwefula eggale sajja oba Kalu Nantongo buyagana omukulu akayimba right season ndazitwala eza YouTube zona Kalu Nantongo yabyogera oizo gamba nza byogera tulina ku right sera bazi tujja ku right zo bazi tujja ku kubulikimu naye ngolimbo olukunze bantegeera bulungi ndi mtu mukuru naliwo ebiba baluandika byo maleta idea teka yona sura yo tukajio kanu tetezewa so lwalimo okuleta ebigambo nokuteesa oshegede naye mama Eddy YAWE yagamba tubye mutateesa akonyo kati ebintu ebyo tetwabiteesa akonyo ngabe ebintu ebimu ebintu byoluimbo lwateka tiye yawandika bulikimu nasasula video, nasasula audio, na ye kuluno uluhi matuwa contributinga. Bulichi watu gama usasula, wajita, wachi, sijuki la bulu nebi, wajita tu wajisasula, na wani sasula umulele. Evinto bisinga tu wajisasula mstudio, na ye ku video, gabulu ima ino lita 50-50. Na yate kula promotion, yalife, yifefika. Because fetu alijia kustudio. Haya basi, ya mchalo yukalo na Ntuuyo. Ya tandika chivina che kutegeza kuchibaita Dream Girls Firebase yono kubate nge tandika. Eddy YAWE ategeza nti omukulu kubaita Bobi Wine banji baga manga studio ya Bobi Wine olwe kuba nti ekifaananyi yasobola kubatenga akisiga Bobi Wine asobola kubatenga promotinga studio era nga abayimbi abasingira ddala agamba nti banji bebuuza nti center zijewa oba zijebu gavumenti agamba nti music yenda wano mu Uganda yasobola kubatenga akyusa music yaleta laga wano edda waliwo bakasi ukiranga webali mpola mpola na ye uyavira mu America ngatandisa jibaita Dream Studio awone batandikira ekintu kyabwe naba bandi basoro kubatenga bakiriza wadenga bamute basoka kukiriza aba bandi edda basoro kubatenga omukulu gwaita Misa Semakula ye unyaga Eddy YAWE ayingi debya production kuba yali muyimbi nga bagamba nti ono kapera inza kola biki era bamusindika mu mugugu baita iluna mubiru basobola kubatenga balaba byakolwa yabakubira kayimba kabaita ekitoke bonane bakiriza ne baddakao bayimbi banyo ne basobola kubatenga bayokera ewo mukuru gubaita Eddy YAWE mu Dream Studios bayimbi banji nyo abasobola kubatenga bakubideyo enyimba zodeza Bobi Wine era ne yebuza nti sente abaddakola ki abagamba nti sente za muzeyi wadengo okulya we kuli Bobi bebe kulu yakalya sente ye nyumba yenga tefana nanga yiye kanoke kayimba kakasoka kayaguza omukulu gubaita kasiwukira bajita netale valela netale nga ninono mwagalwa nguna vula sala nga tuseje nsula kankolenze kunja ulo fene mule tale ensuju na mayuni haya basi abebuza byakola Eddy YAWE ati nze nina emirimu gye nkola nga sija stage abasinga bamanyi nga producer nti nsomesa ndi okusomesa production online ne troubleshooting era nga producer nina business obutontono bwe Ayogedde oluusi obaako mu real estate oluusi ne bagamba kano ke kafuna n'okateeka mu sente era ng'omusajja yetetenkanya muno haya basi bwabategeezeza ennyumba eyagizimbidde emyaka giringa mu 10-15 abagira bakadde kano abeebuuza nti lwaki yazikoledde ku budde buno oyinza okukiteeka ku muntu tugeze ng'omukyala ali lubuto ng'omwami ne bobeera mwavu omukyala ng'atuusizza okuzaala abeera alina okuzaala kati ne success okugituukako abeera Katonda yekka omukulu wasobodde okubaate ng'abategeeza ndozo buulidde ne Mikie wenne yasobola okubaate ng'agibalaga ennyumba kati akadde kano basobodde okubaate bamulanginga y'omu ku bayimbi abasinga ennyumba ey'ebbeeyi wadde nga yagamba sente nyingi nnyo zaagitaddemu takyayinza n'azoogera